oye, vale, José, bo. Pues vale, cuereza, abala, vía, baúl, visa, mañana, oye, vale, con balance, señor. Banando, vaso, en serio, cuchoba. Togamente, mukama ya tokowa. Bana yobutama tira, mukama katonda. Sente zitu bonya, bonya, zitu. Kato ya agobage na mutu wala wa. Jago yere tira, olum zendula vangu obo olumbe. Jago yere tira olumbe mungu. Lukoze seza mama, lukoze sezo umana. We unyara haba kazi chetu waga langa tetu chimanyi. Tetu chimanyi webu uza na inga nasa tojirina. Haba kazi daladala tu waga lachi. Katio ya gena muwachi. Bali mtu uyo zamu nezeba zanyiramu. Neche ya gobera msajia watu teya chifuna. Bebantu wafavu. Haba kwasa katonda. Nate musobi. Metu igira. Nseja denze magi ya Dubai. Mulungu kwa gala nyo. Kwa gala kuweleza. Kale. Sule mulungi. Oh, Emma. Emma. Tia baleko. Obulambo gamba chika nsubiru ole mulungi. Amanya. Juri juri kansala wanene Saudi Arabia. Anange. Banko bachiyo balina ebizibu bannange Emma. Naye bannaye abakyalo batwagala ki Emma? Bannange abakyala twagala ki? N'obuliramu ddala amagezi agategeera mu bwongo. Emma n'obuliramu ddala amagezi tunuulira omukazi haiti ye. Otunuulire n'akasajja ke yaipaatiikako. Otunuulira omusajja gwe yali ayina. Omugeregana nnyo n'akasajja kiyapaatiika ku musajja. Omusajja omuntu mulamu. Kale abamu tunoonya abasajja abantu balamu bwe batyo tetubafuna. Naye oli n'amufuna n'amudibagga. Naye bannange Emma, oba abakyala twagala ki? Oba abakyala twagala ki bannange? Naye ekyo kituwa eky'okuyiga. Kubanga omukyala bambi agenda kuswala nnyo. Buli kintu kyokola kikole ng'okimanyi nti waliwo ekijja okuvaamu maaso. Wakati ddala otetenkanyizza mu kusooka, mutetenkanyizza n'omwami wo. Obambi. Bambi omwami nga alabye taata Jane, kyokka yalina akaana kamu naye ajazaala akyali muto. Naye bambi taata Jane waabwe alabye n'obulwadde. Mutusaasirire era katusabe Mukama amusuuse. Naye bambi. Yalaba n'ekyetere ky'omukazi. Nenga Emma fenna si bwe tuli, abakazi fenna si bwe tuli. Mulimu abatasobola bikola ng'era oli asobola okugumiikiriza paaka bbaawe lwakomawo kubanga abamanyi nti nno yagenda kumenyekera bo. Naye bambi maama Jane, bannaye abakyala kwe bati bannaye baswaza abakazi. Bannaye fenna tufuna eky'okuyiga mu pulogulaamu zino. Ti omuntu olina okubaako n'obugumiikiriza ebiseera ebimu. Sente bazikuweereza, bizinensi ozikoze, ozisudde, oli mu kwenda mu bintu bitagenda kuyamba. Kati tagenda sigaza maka. Omwana we bamwonoonye, omwana yamugamba afunye omusajja amuleeta ayanjule, mbu ate simanyi. Emma webale kutuweereza mukwano, webale tuweereza naye taata Jane mutusaasirire bambi. Obulwadde naye katusigale nga tumusabira ajja kutereera. Kubanga we muli tewali kirema. We muli tewali kirema buli kimu kijja kuba fine. Naye nga bambi tukwagala nnyo n'abawuliriza ba pulogulaamu eno nammwe mbatumiddeko. Emma wasiibye otya mukwano? Kansuubira wasiibye bulungi, mujeebaleko, mwebale kutuweereza. Naye bannange Uganda zaabu. Naye abakyala ddala twagala ki? Abakyala ki kye twetaaga mu nsi muno bannange? Ddala mu basajja bonna ako akantu ke yalabayo. Ne Mukama kati singa bukya kumakya, yani namugamba nti fuluma.
kwata mwe bintu byo ogende asobola ogena nakakantu nakatwala mbazadde be wabula abakyala twebuulirire nene ndakisuse yandifunye omusajja omulala kaite tuganye bulijjo abantu bakola obwenzi naye naleeta ako kafuru stopu kalingoluyi aite kakumyako ne kagala n'omwana kale ekibinnyo ne mukama tusaasire bannange ensi yaffe yawedde mu ensonyi mpozi nga kakozesa ddagala omanyina obwo obuntu nabo tebutudde naye bannange aa newankubadde mukama atusaasire bw'alaba nga ntuusaawo antwale nkwagala nnyo Emma Nansambarita. Nkulamusizza nnyo Mr. Emma, webale tuweereza ku byansi reloaded. Amannya Erin Jessica from South Arabia. Kakati nze okuteesa ku mulamwa ogwa Mr. Ian ne famire ye omuli omukyala n'omwana. Omukyala oyo Mr. Emma mugwagwa nnyo. Kubanga omuntu ategeera tusobola kwebaka n'ako akasajja simanya kakadiidi mbutufu akasajja kaswaza ng'ate omukazi bba wamuweereza ssente nenaddira ozikwata oziwaako akasajja yaliziwadde omuntu ategeera naye n'aziwaako akaswaza modolo weetyo amagezi gempa omusajja oyo omukazi amukyawe yeegumyegumye. Yes, owulira mu njogera ye alaga nti mukyala we bambi amwagala nnyo naye mukama jamuwa omukazi ategeera. Ekyokubiri okudda ku muwala. Omuwala ono ekituufu maama we ye yabireeta kubanga omukyala singa teyaleeta ako kakadiidi mu maka ga taata w'omwana omwana oluusi yalibadde tayingirwamu egyo emize gy'ayina kuba kati wali omwana weyateeseza ne maama we nti oba aleete boyfriend singa omukyala yabuulira ku daddy w'omwana ne baba nga basalira wamu amagezi oluusi oyo omwana ekikolwa kye yakola yalibadde takigendamu naye nze mbadde nteesa nti omwana oyo afune counseling bamubuulirire egyemize egisobole omuvaamu kuba ekirungi nti abadde tayenda guzannyo nnyo kitegeera ate kutuuka ku maama we layike wewaawo naye ayina emize gye naye omwana mumubuulirire bubuulirizi ajja kutereera veni afune omusajja afumbirwe eyo nno yebadde enteesa yange Mr. Emma. Abanya azigadde nze babiye sise naye bino bisusse ku ntegeera yange. Abakyala muve mu muntu mizannyo mujje mukole kuba mulowooza nti basajja bamwe bajja okkuba ebyoyo mulowooza nti eno basinikirayo amannyo bannange nange ndi nkuba kyeyo naye njagala nkuwulire kigambo kyeyo si kyangu munno abanga agenze ku kyeyo muwe ekitiibwa please ladies mwe respecting mwannyina nze wassoe bali kuweereza bannange eno pulogulaamu leero ensusseeko ensusseeko bannange naye abakazi twagala ki abakazi lwaki tetwewa kitiibwa nange ndi mukazi naye kino kinsusseeko kati tunuulira akasajja mbali omukazi kazza ku musajja kakozesa omwana kakozese maama ate maama musobya nnyo omwana yali afunye omusajja we n'asooka amulimbalimba yamuleta n'okukola ebyadde akola akasajja katuuka tuwamwebakako kale kibi nnyo abakyala mukyuse mu mbeera zammwe n'enneeyisa eyo okulaba okwange okusinziira wagambye essente zino zeyaweza mukyala we obukadde mukaaga obwasooka n'addako n'aweza ebukadde mbuna oba obukadde kkumi abakyala abamu balina amagezi era oluusi gaweebwa bannaabwe
Mchalo enzo kubange sentezo, wawo ya kula biznesi, na ye biznesi enzo kubange ya kula kunga ya bukade butono tunuwe butika ambalenti bukade busatu bubidi, na banga inaki ya suza ye bari, era. Enzo kubange ya gula ya kaproti na teka mukona kajumba katono tunu, kuba bukade kumi obo, mutufu bukade kumi bunji, ntimala biznesi wedeo, webu ze sentezo zaraga. Esentezo ayinza okubanga yagula ploti n'azimba mu ng'omukyala naye ng'agisuula ebbali era nga tayagala ono mukulu Ian ekola ki kutegeera nti ayina ploti. Kiki kisooka. Hello Emma, gye bali ku mukwano bambi Emma nkwagala nnyo bampita Julijuli nva wano mu Saudi Arabia. Emma webali otuweereza, webali otuteerayo ebinyuma, naye bannange Emma simanyi oba ensi yaffe eraga wa, ate n'abasajja n'abakazi bannange simanyi na kyakwogera naye. Katonda atusaasire era atusonyiwe kubanga ensi gy'eraga simanyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasibyota imara jivale kwa jodu sako jone ingalo. Amanya vampita na suvu karema. Siku programu ya chintesa. Ti abasaji okazi avali ya Uganda. Tuwa abasaji ya chitiwa. Abazwe kucheyo. Abano msaji ali ya Uganda. Tuwa mkazi ya chitiwa. Kuwa mkazi wa msaji. Tumanyi mugubi wa itamufu na sente. Sente zakula na kusindikira olabirira abantu bola okole byonna bimwagala. Nekwe noda musente zono nobono yi. Noda mkoze waba abasajja. No musajja gwazwa mu transport abawa musinga. Kuba kumpyoli alinga mwana kadumpuni. Kuba musinga. Chibulira tuganye musajja mukulu. Mumpi okonti bumpi na inga musajja musinga. Mukasi yakola bubi nnyo musajja. Avebena kubiobisekirwa. Evale kutuweleza timbi ya simu jia vale kwa sivirenti na mulibulu unji. Kakati, kundi enonjilavi kumakati. Na ye, eshiri uo. Sabiru msaji atelele kuwa gambira mketari bulu unji. Na ya bantu wabali yugana batu maindi ni bako wabukoi. Sente yo kuchengeri je menyamu kakati uyo mkazi kubasaja unaba wana abari ya imu Uganda. Ya sara huku ndilolo. Ina kubio msakeo. Msaja uluta atigirika na uteka kwa uyo msaja na imu kama. Wabula. Chaino kola chimu. Mkazi ya mgobe. Mkazi ya mgobe. Akakasaja baba nange. Keta gana kuikuwa kwa petroli nooza. Na ye. Omwana ensobi eyinza obutaba ku mwana wadde nga nange ndi muwala maama yamuhandolinga obubi maama engeri gye yakugyamu omwana oyo n'engeri gye yamukwatamu ensobi ziyinza okuba nga ziva ku maama kuba nze nemugundi sitabyeko obudde bwatula kubuulirira ku mwana engeri gy'alina okukolamu ekirala abazadde batuyambeko ku katono omwana bw'oba omaze omuwerera n'asoma muyambeko ewetaagisa naye baleke bakolera mu bizinesi babaleke bagira batoba amanyi engeri gy'olina okulamu ssente wabaawo ekiganyo osobola omuyambako oba okyaliwo kuba omuntu nga takoze ssente okumanya amaanyi gaazo abamu tebamanyi nti ssente zitumenya n'ekyokulala omwana ndowooza yeetaaga counseling ku bantu abakulu kubanga engeri gy'alimu bambi maama we teyamubuulirira nga w'alina kubeera kaakati yeetaaga okufunako ku bantu abamubuulirira ne bamubuulirirako taata agoba omukazi amwesonyiwe ayiye obulamu obupya naye agume amanyi nti ebyo bibaawo. Mwabale kutuweza kanileje kana uwe. Nsonge yo kubiri kumuchala muna angoyo. Ngeba mula banga ngayambala ngagenda wa. Awachala atuke mebua. Hainzo kubanga yafuna yo omwami. Ngiri omwami weja itali uo. Namuli mbali mbaba mbali hati. Sente. Zono omwami wezi ya muweleza nga. Za business. Chovola ba. Yatambulanga n'agenda n'agenda ayinza okuba nga yagendanga mu ki mu basajja
Yo mwami ono yelu achiti ya buza ngako mwana, mwana we kubanga gambio mwana we mkulu, hila na ya mweza sentido zokola chi, zokola. Weti ya mwe, tiya mbuza ngako, ti mama wo, chino na chino. Mwalo ya ita sobo la kumunye nyula konti tata, chino na chino. Nenga, mwami ya ni, omchala wa inzo kubanga ya funo mwami kubali ya nae sente, obasi chechunga ya funa poloti na zimba yuko na kayumba kaka. Tono tono, manya bachala, bauza shimu, abami alge noku danga nange nayo chike naya kange. Ila nduza mwami ule nyo, kubanga nyizo noku kubanga nduwa kano mwami wange, ila nengkule chitu, nengo mwami sagala kule chitu, achite gere. Kukukuzo kulabo kwange, kata magezi gaya gala ya gala kumuwa magezi chikubanga tuja kumala te kulaba kugobila chi bintu bigena maso tuyo ketumuwe kumagezi kuko kutesa kwange wasusote ema mkwano isu kwa vichero vila mbuko vatikansuwe ndi wasuze buronji ama inaganga hunde tewa kawala Esther mama Johani ngansinzi liwa no omane madistrikti ya jalani ema tuyanziza wewale tuweleza mukama kuwomukisa haku ekyo singo okwetaaga mulamu gwa kikumalire ne wikirivu ema nze ndowooza nga nti abakazi abasirumunsi baawamu nga kumbe bakaalimu kuba titwidda kwetaamu tonna twena nga ife abakazi abali eno ku kyeyo abantu abali e Uganda tebaidinga ife tubitamu buzibu bw'amaani tubitamu kufa omuntu wamuweereza esente du yatandika olukosa kyayenda mazima geene aye nga ife tuli ku bugubi buli bwena obw'amaani aye amazima ga Katonda omukazi oyo mama Jeni iba asazeewo amuweereza esente akole bizinensi mazima geene adiweera omusaada aba omusaada bw'olaga oti baba Jeni namuvaako n'afuna ono owundi oyina musaada oyenda Oye na msaada oyende. Mama Jeni ya doswa zizene mchika cha wangulu ino. Yeru wachi ema abantu hapa Kongo vyo. Luwachi vyo kweri dea kuino mshoyo. Kuba andukira ne wainu mawali wa msaada. Yali omu Kongo. Mkolo msaada yali ya kwa lesafari. Mshoyo. Katindiwa na nono mukongo bana oyo musada tumwenda ate omukazi azamu magezi nze amagezi gempo omusada oyo mwene mukazi oyo amugoye bugo bafuna omukazi oundi kuba oyo omukazi azamu makuru omusada asazewo yakuweereza esente wamweta kino kyensinye amusoziza amangu ago alitola ebigambo ng'akubira omusada omukongole bana kikere bukere kire Hicho chikere, chisobu chuna chate mamonte vedo msaada. Chaja ni kubuliri. Huyo agise kuni Jeni. Msaada msiru ino. No mkazi wako, mkazi atena asenga msiru mazima geni. No mwalena mkusoka na uzangante mwalate gere. Wero buzi wafo kumama we. Kuba weire ya yeno msaada. Weire ya yenareto msaada. Mama ya adema. Bameka kuletaba sada. Okukyala waka abazali bwe ni badema ebibe bakola ejini biyakola bantu basirino ni mama ebazira magezi bali tuwerenga ku ekitiibwa ifa abantu abali ku lyo tukola sente twabasindikira aye mazima geno omusada akwesi ya kusindikira sente mazima ge odikoze ebintu ebizitayo yatuswasize ino mukazi kibananga ayenda kyegamu kire kikere ayenda ekikere Atisti ya nuniza kumusado hundi ya yumusado sopola kumota mwaka gamsada mwino Umukaze mukanuino yu Mukanuino Uyumusada ataira mukazi yu Katulinde shewe inawera yu kubwa na kubono lise Odise wabawali olidu wale na yu Umudu goso ulo sampa teke ya jaya gwele Yena kweri da kumbwa ina kuruwana nigu Yani zize ino bambi uyumukazi Yani zize ino. Na ye nkwenda ino mukama akumpera omukisa. Haku ekyo singa okwetaaga. Sigalanga otuweereza. Nkwenda ino ema omulongo. Ni wikirifu waku. Mukama abampera omukisa. Ema gyebaleko mukwano. Webala okuweereza bannange. Kasooli bulungi. Bannange. Oyo omusajja bambi musaasiddeko nnyo. Bavumirira nnyo ife abakazi
tube ne tuweereza ssente aye tetuganye abantu okweyagala famiri ebeere bulungi olekamu akasente akakubeesaawo tosindika zonna eriyo kapita emitwalo obukadde omukaaga bannange oyo omukazi wabanga alina obwongo kwejja essente wabanga alina obwongo n'okubanga ne bizinesi banaesi yagikola kade mukaga menadda akasajja akabi akabi akayindi walanga gundi aha akazi naffe tubeireko siasi kati aka akasajja kajja mutwalawa kiyandirinye waggulu taka wansi eyo omusajja tagenda teri gya mutwala embwa ayina keya yarabbi nokyazozeeko omusajja newanamulekawo talina sagenda banaki oyo omukazi badaaki wetina gyemutwala abasajja baali baweddeyo alyoka addeku ako akasajja akayintwala nga ekigulo ekyembizi banaasiramu nasani omusajja laavu yamuziba amaaso waasabira ssente waasindikira ssente niyeewola n'emyezi gyatanaakukola naweeza obukadde bukagamba bizinesi nga wakala akasajja nako nikabugira mu ntebe ngaakabo Mr. Emma kyebaliko ssebo obulamu buli butya kansuubire nti oli bulungi naffe tuli bulungi muli mutya uganda eri etya tebaliko emirimu sibo tusimanyi ebyokola bambi tujjako ekiwubaala omusawa zaffe tusimanyi bambi tweyanzege eye tinja kubanga njogera naawe kubanga nze embeera n'ettayimu ndyeno mu nsi z'abawalabu mwami Emma wasuza otya afande Emma ogamba otya kansuubire oli bulungi bannange nze puroguraamu eno ey'olwaleero yankwasizza obusungu omukazi bannaye abakazi tuli eno tunoonya abasajja bategeera tetubalaba ng'ogenda ogwa ku kiku ng'olekawo omusajja ng'ogenda n'ekiku bannange ono mukazi ki ate baneeka n'akasajja bannaye nze nawulidde nga n'okuntama kantame n'oyagala maama n'omwana n'ogatteka maama n'omwana kaakola ekisoboka kyonna kamanya nti buli wenaasembera maka gono omusajja ngenda kukola buli ono omwana alina okunjagala ayagala tayagala nenze yankwasizza nnyo obusungu mwami Emma sijja kukulimba omukazi ono omwana bw'azaala mu kiku ekyo akaakaana bw'afuna olubuto mu kiku ekyo n'omukazi yennyini bw'omutunuulira bannange okwenda sandiganye yandiyenze ne bannaye ne bwe yandiyenze kuwa boodabooda ng'alabikako ninga oyagala ekyo ekiku nze nkeeyitira nakikusiso amuyita musajja oyo konna katambula kalinga omwana ow'omwaka ogumu kanigiina kati kikukiku mu nyumba y'omusajja naye abakazi zaawo ne bwe ndiba ku myaka 5 sirituuka gyebaleko Emma nze Lydia okuva e Saudi Arabia akasajja kakampi ye bannange oli alinga maama waako ye omukazi naye yeebeereremu ate ne kamala ne kayenda ku muwalaawe omukazi yeebeereremu n'agaana omuwalaawe okufumbirwa ati laba ebyaddirira oyo omukazi yali mu nsobi tategeera butegeezi ogaana otya omuwalaawe ogenda ofumbira ate n'ogamba eyakuwanga fiizi nsigaire Lydia e Saudi Arabia Emma gyebaleko akasajja ako kaagala kudisipuliningibwa kaagala disipuliningibwa
otukota mu maka ag'omuntu ne weefugira ku bantu babiri n'okwana maama w'oli ate muwa maama we akavaawo n'okwana maama we kasaanako disciplining baka akasajja. Oh, mukama wange Yesu, that short man is not easy. It is not easy. How do you use people in someone's home? Two people. No mukazi atali mu nsobi. Aba babiri. They need some steps. Ah! Omukazi tasasirako bawe agenza okola ekyeyo. N'oleta akasajja k'omalira ssente. Omukazi naye simanyi simanyi na kumusalira musango. Bagamba tosalanga musango naye. N'ogaana omuwala ogenda ofumbirwa. Alabika amagezi yali ayagala kumufumbiza akasajja ako. Kati waki amugaana ofumbira ate n'akalekawo ate jjukira yamuwoninga. Yamuwoninga ati akasajja kankwana tafaayo Yesu Luwaza. Nsigeredi ya Saudi Arabia. Mba ntumideko bona abagoberera Uganda ni lifestyle. Ne bamma bakuliriza program za lifestyle banange mukyebaleko obulamu bugamba ki. Amannya gange nze Jovia. Nga ndi eno Vietnam. Ne mbabuulire abakazi twedde ku bannange. Tuswaziza nnyo ensi bannange. Obalo kye twegombako ku mulembe gwa bajjajjaffe ogw'edda. Kani imagine omukazi n'olaba bba omusajja ogw'ekitiibwa n'omugattako akankuduulagana akasajja akampi akalinga ekyokolo. Ndabye ebintu ne bimpitirirako nze bukyanga ndaba gundi eno tempitiriddeko eringa eri gye ndalaba abamusajja omwana ne taata we bayagalanga abakazi. Banene kino kimpitiriddeko ne bambi nedda. Abakazi tweddeko tewe mtuddamu tewe katiibwa ng'edda. Tususse tuyitiridde bannange. Mutuswaza abakazi fe abatakola bintu bwe bityo banaye mutuswaza mutuvumaganya. Bannange abakazi tweddeko kazi tweddeko tulimba nnyo. Tusobola kuleka omusajja wa kitiibwa ng'oyo. N'oyagala akasajja akampi bannange. Omukazi ow'ekitiibwa n'otaswala. Nimwe bintu by'olaba ne bikuyitirako. Bannange mwe nnaabawuliriza n'abalabi tubatumidde nnyo. Team Hostel bannange mwe nnaabatumidde. Amuchovya mwe nnaabaagala nnyo. Emma nkutumiddeko webale nnyo tuweereza. Kama akwongera omukisa webale kulwanirira bantu webale kulwanirira bambi bantu ba wansi webale nnyo bali ddala. Webale nnyo ne program yeeyo webale bambi wansanyusa nnyo olunaku lwewalwanirira abantu bali bebaali bakozesa abasajja mwana ne taata we. Wakosa funa budde bu recording nali ndi busy nnyo ne bambi webale nnyo webalire ddala kutaasa famire eyo webale nnyo. Ndaba nga bwe njiga era ddala kituufu byansi. Ddala kituufu byansi mulongo. Kituufu byansi ngera programu wajituuma byansi era ddala byansi mulongo beera bulungi. Mulongo gyebaleko webale kuweereza eggwanga. Amannya mpitibwa Olivia. Mulongo ndina obuzibu. Bwejje nyonyo njeri yonna gye nsobola okuba nga njogera naawe naye mmaze nengwako eno ennamba naye ng'asaba onyambe. Obuzibu bwe ndibwo nali mukyala mufumbo ne twawukana ne bba wange n'agaanira abaana n'abatwala. Kati bwe yabatwala ate sente zaamala ne zimuggwako kitegeera n'asitula abaana n'agenda mu kyalo eyo. Christmas mwaka guwedde nasindika sisita wange ne mugamba genda olabe abaana bwe banaabeera obulungi
ukwate zino sente oziwe tatawe naye waona banga bana bali mu mbeera ambi osobole obajjayo Mulongo yasanga abaana nga bakaabya amaziga ndi n'ebifaananyi byabo sista wange yagezaako nga bw'asobola n'avaayo n'abo abaana n'atuuka eno n'angamba naze n'abaana ne mbafunira essomero ne yunifoomu mulina n'ebitabo byembirina birwa sista wange kubanga siriiyo naye After corona bwe yaggwa omusajja n'alinnya motoka najja n'addamu n'atwala abaana ate bangambye mu mbeera abaana gye baalimu eyasooka bwe batu we bali kati ate simanyi ekituufu yangamba abaana bali masanafu pozi baana bali mu kyalo simanyi kituufu abaana we bali oba bali mu masanafu wa jjajja waabwe oba bali mu kyalo ewa taata waabwe simanyi naye nga mbeera yo enkambwe njagala funa obujulizi obusobola osibirwa n'omusajja n'okukola ki n'okusobola omuggyako abaana bange ndi mukyala akuba ekyeyo nsobola obeera n'abaana bange baana bali babiri nsobola okubalabirira okitegeera bambi simanyi kyogenda okunyamba naye wanaba ofunye ekyansi n'oyogerako nange kitiibwa kya mukama kubanga manyi maybe mubeera busy ate n'owagambye just commentingako naye nzi